mukabiriti ekulembeddwa muze Paul Mayinja bwe tugenda okutambuza ensonga gw'olaba omulala yemmebe mulungi ku lw'abannaffe ab'obubonero ensonga tulina nnyingi nnyo kalira munaffe tusobole okutambula ffenna kasooke tukuwe egimu ku mitwe emikulu egiri mu mawulire gano tugenda kudda nago gonna tubambage ffenna ansikira bweru n'ensula mukifuji abazzukulu basibidde jjajjabwe wabweru bamulumiriza okwagala okutunda ennyumba naleka nsibyewo olw'ensonga mwalimu ebintu byange mu nnyumba baleeta ente zaabwe mu nnimiro zaffe omugagga akudaalidde abalumiriza ente ezo okubaliira emmere be balimira we ziyita nga zigenda okunywa amazzi omwene ekkubo kyaleero kitwala okunywa amazzi gwe n'olema mukaliriza enkola etya ebyokwabya olumbe lw'omugagga wa St. Lucia byongedde okulanda eyaddukira mu kkooti eyagala bakolebwe DNA abadde tufuna ne DNA esinkamu n'abalala bonna bato bange ndowooza amazima ne gavaayo bye baatugamba okukola twabikola kamera ze twaziteekayo abakolera ku mabiito bakukulumidde poliisi twaguze kamera n'obumu obukebera naye tetunnagibwa ku muggalo bannaye tunaamala fiira mu mayumba tunaamala fiira ku nsiko